kakano sengo wesonga engeri gye bali ku Santa Youth tugenda kuba kukunku nga njagala nkutegeeze kubanga saagala baluisa omukyadde tulina ebyokulya ebyokunywa naye nga sinaba kweyongerayo ku nsonga ezo mubadde mwatudde dda mubadde ku mutala kya katebe kakati njagala obayisa batekeko ekireka ate oluvannyuma mboolekeze olusuku n'alya senga owensonga yagenda okulembera ensonga ezo nyina ebibuuzo byange byenjagala mubabuulize wano mumpolampola fruit ntula bwayi anti kati abazze ba Santa Youth kati olina okumanya fruit ntula bwayi kiriya nnyo kakati oluwombo lwa kakukumikia kale omutambuze nze mbadde njagala okumanya nti ab'obuuyo obwo kabizimikyandemu oba kakokomikyandemu kabizimikyandemu oba kakokomikyandemu taata omugwa w'ensonga kabizimikyandemu kati munne ku ludda luli kakokomikyandemu tulina okugendera ku myaka giri kakati bwabanga owensonga nga wakabizimikyandemu kitukoze bulungi kuba n'obuuyi buno kabizimikyandemu owakakokomikyandemu naye ajja kuba akyandemu sayidi eyokukubamantulo kakati tugenda kuba tugira tulina emmeeza za mirundi ebiri abakabizimikyandemu obwa bukiika ddyo ate abakakukomikyandemu mukwate ku buuyi obwa bukiika kkonokitegerekese awo nno bakamwenyumu eyo afudde mukiamala wange njagala ndabe ku ssanyu lyo ngaobawuubirako kajamba akakubira mu gunna zinamuziwaliwali ye twamutegese kubanga omanyi wali atambula nnyo nekakakomikyandekakati asego wezo oluwombo olwomu mba njagala nga luli mufuluti ntula gwali yenna yenna kubanga wakamizimikyande kamutyaremu n'ebirungo ebigenderako sitedde nnyo tekufaayo sendeo wensonga mubuufu kitokonde kyati bazijukiza ebiseera ebyo mwana wattu nazzukuno ng'ebiseera ebyo bw'obanga owakimye mwana munno ojanjawaza